program kasukali hafi ekiro kyolwaliro lwakyo mwana tumugamba najja buzzi wano kisinzira embeera gye tulimu kati oli mu mbeera olusirika lwakyo kkiriza olusirika omwana w'obuwala bibyo ebintu bibyo ebikobagamu relationship bikone ebiwonvu nabikatuli mu kiko tutubinde bwetunaavaamu tunaalaba engeri gye tukisito Ndaba nezijukira ensonga za Flavi kikati olw'obufumbo obutandise bulijjo bwali tebunaba ttaani nange tubambi that thing happened almost like nga 3 weeks ago it is too bad tetunava kumulamwa naye omanyi society yaffe ejajinga nnyo ekitonde ekikazi nti ekintu kibaddewo omukazi gwe abadde talabirira musajja omukazi gwe abadde tokola kino okitegera nali mu some group ng'era ndabagamba naye omukazi ali kanaye abadde tawa bawe budde yandibadde kino takikola omusajja n'omuwa obudde okuva ku makya enjuba n'egwa ng'omuwa obudde kyayagala ajja kikola alisi takuleka mu nyumba muna sneaking out uli yagamba atambuddemu aba agenze kukola saja wakuleka mu nyumba nagenda abagenze kola kati nawo bo yagala ndeka mu gendo kankulabe bulungi shakano scrub bulungi mugalu omusajja bwafuluma enyumba abagenze kola nawe fuluma ogenda okole ndio mabere mukozi nawo fuluma ogenda okole obanze nsigale wako ndabirire nga bwe nkulabirira n'abaano bawerere fiso bani mwambadde empale nenga munda mwambala skirt nika g-string neti akati ekyo kituufu nnyo naye njagala otunuulire eno ensonga singa lazima aba afulumya enyumba ng'agenze kukola nga lazima kyagenzeeko era ba bagenze kukola ebirala just biyitambuyisi ate n'ofuna endowooza eri endala mulimu ebijja ne babitutera ku mmeza sense ey'omukaaga kizibu nnyo omukazi okulowooza ekintu nga si kituufu era wabeerawo chances z'okuba ekintu ekyo nga kituufu omukazi waavayo naaga musajja ono alabika ayenda aba ayina ensonga lwaki akirowoozeza yes mulimu abakisusa but kituufu no n'abakisusa tekiba nti nabakisusiza a drawing a conclusion mangu kwe kukisusa but usually kiba kirina we kitandikira tuli butereevu ku Pearl of Africa bw'oba oyakubya ebifaananyi oyagala kujja kulya ku mmere ennungi bafumba emmere yonna emmere enganda emmere enzungu n'ey'ebika byonna basobola okuba ng'ate bagikutegekera customer care eri on point osobola okujja buli kimu embeera bajja kuba ng'ate bagikutambuliza ddala bulungi we tubeera buli lwakubira essaawa zibeera 5 programu eno myaka 18 n'okudda waggulu omuzadde abeera ku programu eno twogera ekigambo n'olya nga kiwawaala mmatu linda programu zenoga abanzise kyokka wo baana weebali abaana bakola kitivisa mukago gw'ekiro bw'oba owulira nti ebigambo twogedde binene nnyo tobiwulirangako tuyina amaaso ku ggwanga emwanyi terimba tuyina akalaaca programs nyingi nnyo weeziri tefaananga ayina program ate nnungi okuzaama obaza oba olinda eno oba eyinza obba ekususeeko so wewetyo tutambude olunaku olwali twogera ku nsonga lwaki abaami abasinga si bonna abasinga tebaagala kuwasa bakyala bayina baana hafi yagambye batya buvunaanyizibwa omwami ono yagambye ayina ebbo balingi nnyo tasobola gumiikiriza kulowooza kikye wayitamu agambye mbakubamu obufaananyi bakusaza enkindo bw'olina olukindo akukyusa omugambo olukindo olunnuma ogenze kukima fiizi wa taata Henry n'osooka ate n'omwebaza n'omala n'ozikima ewazaale wala naye noyina anti kati obuvunaanyizibwa ogwo obukulemye okubaweerera bw'oba onjagala nga bwendi byonna bitekinge siyinza taata abaana butamwebaza nga mpadde school fees bannaye tubeere feya ndowooza olaba wetwagende mu obwedde yo ansa gye njagala neyanziza wetwagende mu kumulamu nga twogera ku baana bano abaana bano abajja nannyina oba abajja ne oluganda luba lutuufu olwo emujja nannyina yaze nennyina ataze ne kitaawe abaana omukyala basanga abo baana ba mwami omusajja gy'abagenze abaana abo ekituufu kiri nti aye nno mu butuufu bwayo baana baffe naye owange abamujja nannyina ne bali baana baffe simanyi oba lwe luganda olutuufu but yes tugenderaawo ekiriwo kye kino nti abaana bano mulimu abazadde amazima amatuufu gali nti nga balabirira bulungi abaana bano
nganewe kuba kulya ajja soka gamba gundi mwemere kubanga tayagala omwana na gamenti bambonya abonya kubanga era nabana abali ku street abamu abatandise bilagala gamba mama mwana muja mama wange yakola kino muja mama wange yandoga muja mama wange ne yesa babikola ebichamu je bali ne muli mwa bachala aba walking that step ahead na yagala omwana ono na iyo omwana ono engeri nti muli akimanyi ono siyanzala natekawo embeera ne tuba n'abaana bano nga nyina akimanyi maybe omusajja yamugoba nga amaka akyagaagala naye nga ayogera n'ono omwana namuga yakoze atya natekawo embeera amataayi gafumbye gayiwemu omunyi okitegeera bwagamba kino tokikola yesa abazadde bwe batyo gye bali asobola okuteerawo embeera wadoga amatino w'omwaka ogumu tasobola kukola ki omwana w'omwaka ogumu tasobola kutegeera nti ono si ye maama anzaala ntateekeko embeera nti ono si ye maama anzaala naye ate omukazi omukulu gwoba okimanyi nti ono si mwana wange kyababa mwana wammwe ate lwaki babayisa nga bwe tulaba bulijjo wababa nga baba abakimanyi those are some of ezo zezimu ku cases eziriyo ze tuyinza olowooza kale ku average abaana engeri gye babonyabonyamu oyinza olowooza ntono rather nyingi compared ku ngeri gye baliyisiza abaana because omwana mmaine omwaka ogumu atakuvumye newabeera wa myaka kumi omanyawe omwana bwoba omukuzi omanyi omwana omuto ekizibu kyekulya bw'atalya mmere awe baba bambonya ne n'omukozesa emirimu gitya era nze neewunya abakazi abalina emitima bwe gityo like I don't sikutegeera oli namuguwa ddalu n'abasajja bano babagumiikiriza bw'omanya nti abasajja mbeere open bw'omanya nti oleesa abaana mu mukazi si ye maama waabwe mutuule n'omukyala mulekerawo ku abasajja ekikulu gundi abamalamu nnyo ekyokulya kibamalamu nnyo abaana bo n'obeerabira gofa ku kikazi kyo ekyanattu n'obeerabira abaana kati omukazi onnatuka nga yakutegeerera abaana n'abajja masomero osobola n'okuga affordinga naye ye natandika okugamba abaana babeemwaga amasomero oyo kati naye ng'abaana bo wandibadde wapushinga naye ggwe kati nga tokyategeereramu ddala walumuza embirivinga nti babaloga n'obbaloga nasigalamu kasala kkubo mukazi n'abeera nga buli kimu yakirulinga but as a man omusajja yena bw'otuula n'ogamba I am the father, I'm the head of the family kino kirina kubeera bwekiti na bwekiti omukazi gwe head we kyomugamba kyagenda okukola okitegeera mpozi nga wawasa bakuwasa naye wawa nga omusajja tebakuwasa nga gwewawasa ekiro nga gw'oyambala sikaati okitegeera naye nga abakyala bambi ababonyabonya abaana omwana ono muto tetuba tetulina kyamugamba but as a father gwalina okuteekayo nawe obuvunaanyizibwa owakinge out ate n'olumu abakyala namwe temubaleetako nnyo kajjanja kulwokuba nga si ye maama abaana n'omuteekako basipaayi olabo babonyabonya omwana wo biki biki gwe learn to communicate with your child ojja mmanya nti waliwo embeera ekira abasajja kye bakola abamu nti ayita omwana bakoze eki bwe navudde maama we yagambye eki yakuwadde amata nedda teyagamba dde yawadde gundi ekyekyaki yakoze buli kyakola ngamba kati olwo omwana omutadde mu mbeera ebeera awo negamba ki ekigenda mu maaso wano then omwana ogenda muyigiriza obulimba bajja mugambako as any other child katugambe n'omukyala alinawo abaana be mwazaala semia ndi tulina omwana then naba namujange webali omwana kulwokubanga ye bamuprioritizinga kati ne maama kiri kyowagambye nti abakyala abamu ate basuka tebakikola mutima mulungi as a parent ng'okuza abaana lwaki oli gwe musooka owaako kyayi bonna bane babanywa kyayi banywerewamu ajja kubeera ne question mark as omwana yeebuuze lwaki nze gwe basooka owanga kyayi kulwokuba nga olina kyobikkiriza mbu toyagala bagambe nti omubonyaabonya omwana mwana bw'atuuka omupanishinga gwe sigenda kukuba saagala bizibu mugano maka taata waana akwekubira naye bonna bonna bamesinze up n'obaba bakutte obakubye mbunoga taata wajja kwekubira kulwokubanga gwe mutima mubi ettima bwe lityo we litandika n'emize emibi abakyala gye bakola omwana mpanishinga engu omwana nga bwe twalinga ku ssomero omusomesa tagenda londamu nti maama wa hafi mumanyi hafi ngenda mukuba emboko bbiri oli mumanyi wezibamboko nnya zibamboko nnya abasajja lwaki muti obuvunaanyizibwa obuvunaanyizibwa okubutya ebiseera ebisinga kisinziira ku nfuna yaffe kubanga era tulabyeku abasajja asuka ne weyandikomye okutuusa services mu bantu olw'okuba enfuna ye nene enyingiza ye nene n'asukka ne mu famire n'agenda ne mu bantu abalala era nabwo obundowooza buvunaanyizibwa naye mulwaki mutunuulira ate kuffe abafuna empola n'ogamba tutya obuvunaanyizibwa si kubutya wabula
enfuna ya fiye vene mpuna mpula sibu luwade tuso wolo bugu miikiriza na kato noko ufunye kalete tukagabane na abana abafi anti kati wali wukagawa enenga tulimubulumi nechikulete la atuwa kubango otide obuvu nani zibu nebo chimanyimu nenza basa jaban sasa obo chimanyo tino mkazuo amanyisa tezo yingiza era manyo obunakubo ebuko mana obugagabo era nebo omwe gagasalizaako yuna abasajja te obunakubo era jagambo no yegagasa chabi agenda birimbe zirizimalaya ze akimanyi wokoma abachala baba bimanyi so tongena kugena olimbe limbe muchala mbu ate ndi munaku nnyo munango omwana osigena musomola mulekera bamusobola simple era bwe kiri nange nandi badde nsaba obanga nga nakuwadde omukisa gunamba biri gwe nayogeddeko okirabo te abaana obalekera taata weri njagenda mwebaze nga badde school fees ekyo kyo namba one rule mbakuze kati nange we kibaawo nange nebigaana nange ojja kuvaawo n'abange nabo nabo ogende wala katobere n'aba abaana bana mbatata bana ero omusajja omulala naye azigwemu kayinza okubakaze ko nga gozaala mbasajja abaana n'ogenda nabo Ngakosaba saji. Waliwa abachala abamu okay nga ye agamba. Njaka abana bange sagala bonebone. Naga nino kuzala mugundi ne gundi ne gundi ne gundi ne gundi ne gundi. Yenga yecho chaya gala. Nebe batono. Abachala belekere kitiba kya bwene da batono nyo. Abachala be Kampala. Osangoli actually there is a girl I had in my office room na ngamba ntize sisobora kuzala mu musajjo omu. Ne mugamba rwachi tosobora kuzala na ngamba kati watuka na yavuwala. Mwandi soso kulinda kwa kuzara nga mchari. Ebisele visinga ulawa wa single mother zaabo neba single father. Usanga nga mwana ya zara nga 18 years. Mwali 20 years. Tewa netegera, teba mangiche wagara. Ulina mzara mwana. Bagendo kutuka kuna bebiru where they are going. Nga ba ina different directions. Niyo lukua uliba aliba soma mchibina chechimu batura wamo wabali campus. Iba soma. Bagala kuyita bibuzo mumaliriza campus kati nosanga nga guno yakola statistics ya toli musawo urusi ne mfuna amwe ebibasumbwa mungaba tosonko ola abantu nti mulinde ko muchiwe obudde nadala nyo omwana wabaze tukole tutya omwana nga omwana nga afunye olubuto anti mukugamba nti mulinde ko koko omba ntegeza ya abami ogamba bagala okozesa obupiira Mpira woka siwe bugana omuntu oku osoba nokabustaininga yukana abustaininga ditata atenze sya kugamira sirina mwana munsi ate siwasanga ko I'm trying to save my way okolotya by the way abantu abasinga ba bebuza nti ekibuzo ekyo nkibulira nnyo tubulire tuwafe twalemererwa olaba ekintu kiri bwe kiti mubanga nga wamanyira okusitula ebyuma bya gym bobivaako ng'okola omubiri ng'ositula ebyuma ebyo bobivaako omubiri gusoba ogenda kulaba nga tegukyali mu shepu eriwanvu okola otya engeri gye kiri nti ekintu ekyo saakyemanyiza saakyeteekamu kiri nga bwe wagambe nti wano mu kusooka actually waliwo yagamba nti waliwo omukazi abeerawo nga mu bulamu bwe tatuukangako kuogazimu abatamanyi kyekitegeeza So she doesn't care. You know, sometimes it's not about ta caring. Na ye tachimanyi. Yes. Kati chechimu nafe. It goes back to Lugero Luganda. Tana itaita tena nyino kufumba. Thank you so much. If you've not eaten anyone is other food, no manye tuwa muna mama wo tamanyi fumba. Kati ifengafa tulie yu tuwe kumye. Tetu naba kutandi kukuli ya lia tutandi kukumye. Soba ndekoto, soba ato jiranga. Swaza stani. Okuswaza stani, njamu swaza. Mbuchi. Aswade tumulinyirire. Tumulinyirire. Tutajiranga. Kuwanga tuina mukaka fengere jesiri na mwana mwusi. That is the thing. Tuina onzijuki zayo. Wetuwa ringa tusoma nga tuli msini ya six nga batu buli liranga tugenda ku university. Ngeni na defense. Karonji. Nga batu buli anga tugenda ku university. Nga batu gamba omwana asomye bazadebe ne bamwebaza.
tiyebale kusoma era emisoma agimaze ko bulungi nga graduatinze essanyu ne libere waka yatazalanga ko omuwala abalenzi bo basoma ne bamalako atagenda bera lubuto naye omuwala kugwerera omuwala eyazalako ne boddayo wayononeka oba wayononeka naye gone bogera ku campus ne bakuba bakuje mwene bale bakuzamwe eri wosulira mu apartment zawa bichi bichi tofunye lubuto nobula muli na toyali deyo mwana yekumye ne musomulaje wafera ne obatuka ku wano kuwaye ente omwa omukyaranga yazalako tuine ente ze tubawa natazalanga kati kuliko nti atazalanga ko atenga yasoma wali wente ze bamuwa ate wali watazalanga nga te yasoma na yeye inazafuna ate wali yasoma nazalako na yeye inazakola ki ate wali watasoma nokuzala nazalanga kati bamuwa bawayo njibwa oyo yenze oyo yenze So, last year back, sir. I do Facebook to answer you to a young thing. Over couple of by in a dark of because Abachalaban, Wabalaban, Tebefuni Sambutozino. Ye gatano mulenzi, omulenzi namufuni soul wood. Te ye gatana ye can yin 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 of course yin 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 Baya dawo chisoboka kubanga neda mkwano tusigale wali protection tutandikirawo etu jisomesa kuva mu P7 okudda wansi njagala ku police obatu warayo omusango ku police babu baba agale ekizibiti ekizibiti kiriwa kati we kugamba nti you can abstain nenga manze nya abstain nze gono gamba te tusoboka kati ekizibiti kiriwe kiraga nti si abstain abana bala bajjo commenting ku Facebook nga bayina n'obufaana nyine buli nyu ate bibi njagala eki ekizibiti kale kisabe ojati onto omwana yino wanzala mu united si mwana omwana agambe nze yajiria nze umbanga siri na mwana toyina bukakafu bwoja kuleta So, obubaka bwempa abavubuka bannange njagala tulumirirwe nnyo abaana abawala. Omwana omuwala bw'omuzaala mukogo okoma just awo kuba nti omumitinze nemufuna nafuna naye ayita mu bingi nnyo mu kuzaala ne mu kukuza oyo omwana ate n'ekirala omufiiriza emikisa mingi omulimu ne gy'abasajja abandibadde bamutwala mu maaso naye nga tulina eyendowooza nti ate sijja kugenda n'omuwala eyazaalako. So kibi nnyo kubanga oli eyo oli kutta mukisa gwa mwana omubonya abonyeza bwerere naye okujjako ekyo kyonna mbasaba nga tonnagenda wala nnyo n'omuwala nti mutuuke ku ekyo nti muzaale omwana first make that person your friend ekyokubiri bagamba mbu n'opiira bubanyiga mbu tebubatuuka actually abamu bangamba nti bubalwaza n'obbalwaza so kofuula omuntu oyo mukwanogo omanyi omuntu wabanga mukwanogo oluusi wakola ensobi ngende yandibadde emujja ewuwo n'omwana wabaawo reasons nga ssatu z'ogamba nti ah naye newankubadde ngaono omukyala anyiziza naye olwa kino nekino nekino kamusonyiwe katusigale omu naawe omukyala ojja kubeera ogambe nti olw'okubona omwama ayenze maybe kino nekino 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 naye ate munange kugamba wabaawo wabanga mukwanogo wabaawo ensonga ejja kuleetera okubanga ogamba nti Also, it goes back to a girl child. Mulekera okwesasira. Tulekera okwesasira. Mbu munnange omusajja kino omusajja kino. If it needs nti oyina ku mira pills. Ojja funa olubuto gwagenda dukuza gwagenda duzala. Bwokuba genda kudduka gula kapira genda okagule. Togenda kukako yadolwala n'olu. Omunnoka mugambe kaako. Mukole kati we mtu kali nga buli kimu ekiri yagaane bugaanyi gwekera ku makya genda kugula ka emergency pill miracle pill like tubeerere mu nafe bebeere mu from the word go because yes. Pill tegenda kutangira sirimu yes tugenda kwa mugende mwekebeze tugenda banga tsukao ama katonda wangaza masomo jimusata amwira